Kulamusiza gwe andaba. Webale kutega brand dialogues. Webale kutwagala. Ne webale kwagala mirimu gye tukola. Mwe abankubira ne musima bye mbatuusaako. Bebaza. Kubanga mwe munzaamu amaanyi kubeera nga nkola kino kye nkola. Neera w'obeera nga video zino eno. Waliwo abampadde amagezi ne bangamba nti video zino we tuzisharinga ku status. Bantu bangi abajjo ziraba. Nengamba kakola nja kwogerako. Saba abantu w'obanga video ekoledde. Linki gisharinge ku status ye ya WhatsApp. Oba waliwo abamu asobola okureaching out nagamba nti mpereza nange akaka poster nange nkateekeyo. Kikole. Nsooka kuweereza n'obeera ng'osharinga. Olwaleero tulina omusumba Sam Mutyaba. Tugenda kwogera ku nsonga ya community. Nsonga ya community ekutte wansi ne waggulu nti abatusokawo bakuba ekkubo eriffe abajja. Ebizibu bye bayitamu, ebisinga obungi tetubiyiseemu. Naffe tusuubirwa okubeera nti nno tugenda kugonza mu mbeera eri abo abajja. Kati abajja njogera kwabo abagenda okuba nga bajja bava bweru wa America okujja oba okuva bweru wa diaspora nga bagenda mu diaspora oba abaana baffe betuzadde abaana abato betaaga okubeera nga bali mu community. So tugenda covering ensonga eyo olwaleero. Video yaleero egenda kubeera nnyimpi, tetugenda kulwawo nnyo. So saga abalwe esaawo tutandike. So mbakwaniriza ku brand dialogues, manyi nti oli bize leera. Nsiima akadde opadde okujja twogereko. Wow. Saawa eno waliwo omuntu gwe nasisinkanye ayagala kutandika podcast naye nadde mubuulira ekyokkola. Ne mugamba abagenyi basobola okubeera okumpi. N'agamba kuba ye ayagala kukyaza abasumba. Okay. Nagamba abasumba bateke wala. Saga musumba akole ki abirenga ninanya manya go gayinzo kola ki gayinzo okumulemesa okola sho kati ndaika ntegera chaitam chatia ninga atayagala ku inviting abasumba ayagala ku inviting ne ate tayagala atyo kutula maso ga atyo kutula okumuliranya omusumba. Ee banange basumba tulina mutawana aki waye. Waliwo ku mikolo gyembeera ne basooka baleko okubeerako bye bakola balinda omala okuvaawo baleka babikole. Okitegeera kubanga agamba ndowooza engeri amadini gye twava oli ategeera butegeezi oyo musumba kitegeeza nti amaaso ge ga Katonda abaakulaba. Kyonna ky'okola kikole ng'omanyi nti Katonda ali awo akulaba bw'ati. Naye nga ate era kye kituufu kubanga abasumba we are supposed to be ba representatives ba Katonda. Ba Katonda. Yeah. Era kyandibadde kirungi abasumba okubeera nga tweyisa bulungi, twogera bulungi, nga tetuyina kyakunenyezebwa. Kubanga era Pawulo bw'atyo bwe yagamba Timoseo nti lema kubeera kona kyakunenyezebwa. Naye nga kisoboka? Si kyangu kubanga Bayibuli egamba nti ne kuba malayika nti Katonda abalabamu ensobi he finds fault with his angels. Okay, olabi ba malayika nabo
chikwe chikwe wonyisa ndi how come you know faults with angels ndi ye ateka akati mwana wa muntu yes bo ando doza ababatia bagene masonga ababatia okutia chidala noku noku HT wanacho chidala sigarenga mu HT yeah nga mama tata bosolo ku HT wa kulembezo kwa HT wa HT kino kubera waliwa abagamba nti ye katonda mtya nyo ti ne mu church tagenda yo obobuba butamanya Bible weita foolishness. Okay. Yeah. Yeah. It's about love. You know, okutia okwagala. No. Awali love. No. Obera compelled you kubera. Well, love compels you. Okay. To be close to somebody because you love them. Abana lukuba tubagala to be embracing abaga twagala tubere kumpi nabo. Bobera mufumbo mchala, you know mchala, you know mwami, you know because of that love you want to be close to them. Okay? So gantia mchala wange mutyate kakati nze mbera na bweru nedda kakati katonda. Eh? Ekifaananyi kye yatuwa nti he is the husband. Okay, we are your wives, the bride. The brides. Yes, akwesa bride, itakwesa wife. Okusobola okugeneralizing. Yes, is the we are the bride of Christ. Okay, yeye mwami wafe, fetuli bride. Kakati relationship weyo eyokwagala. Obato inange lijo sobola jibu kanoto jja kubera wali. Arena gamba nti, no, come and worship me. Kati gwino sigale eka anga ati. Olita soa gamba nti nkwagalire joli. Long distance relationship. Long distance relationship. Muna ye long distance, you know. Ngoso woro kutu kate novela long distance. Yeah. Ah, icho techikola muna angi. Techikola. Techikola. No. Wetu kile. Bobera oli mukomera ngo oli musibe? Eh. Yeah. Ni bubato oli incarcerated, toli mukomera, toli mu jail. Okay. Kanisa ange kuliyao. Ruacho batogenda. No fellowshipinga na balala who are your brothers and sisters, be baganda. Yeah. Katine echo chitutu saku nsonga yolwa lero. Episodes as we did, chairman wa UBCA, yali wano nayo gira ku nsonga ya community, twabadde ne simple, yaliko chairman wa UBCA, nayo gira ku community jevude, ekibiina gye kivudde, ne community jevude, bizibu ebyalimu, bizibu bazze nga bagezaako okuhandolinga, n'ebintu ebyenjawulo. Community byezekola. Tulabye nga abantu bangi bajja bafuna obuzibu. Naye ne tubamanya nga bamaze kufuna obuzibu. Naye nga baadde tebamanyikiddwa. Yeah, nga so. N'omuntu amuleese nga naye tamanyikiddwa. So waliwo abantu abajja ndoza nga azize mu America na inga ndoza awulidde eri ebigambo nti ugende abana Uganda bakola bwebati kati ye najja na ne yesalako omulundi gumu. Oli omu ku bantu abali ba pillars mu community. Mbadde ku events nyingi nga abantu bakwera obujulizi ebintu byo bakoledde. Kama ye bazibwe. Yokubera pira. Chombade si chimanyi sebo. Chitegeza nze mundoza angi. Chisoka. Abantu bakuwa ekitiibwa. Kama ye bazibwe.
aba atenga siba siga abantu balokoleboka nti abantu fababulijjo bakuwa ekitiibwa then ba leaders bakuwa ekitiibwa ate oli example bakira oli exemplary kama yewaziwe mu community. Amina. So ekintu kya community kino gwom ate mulimu organization nyingi zoli involved because I love the community. I love community. Kubanga Katonda ndoza bobo mutegedde bulungi. It's about community. Katonda watonda omuntu na mteka wali references zange nyingi munezi nzenzirabira mu Bible. Okay, elabo embanzi koze you know abawuliriza banantegera bajja kutegera kubanga nze musumba Samuel Mutyaba. Okay, naye Katonda watonda omuntu mulubereberye na atonda omukyala. Kwega omukyala ajja lwa nsonga nti si kirungi omuntu okubeererawo yekka. Being omuntu okubeererawo yekka. You know, it's not just about having a wife. But it's not good for man to live alone. Omuntu asalawo to live alone. Aba avudde ku ekigendererwa kya Katonda. No? Yeah. You know, the perfect will ya Katonda. Eri nti omuntu yandibadde mu bantu, yandibadde n'abantu. Yeah. So, that is what it is. Community, right from the beginning. Chikola sense, wachiteka bocho. Yes, sir. Kubamba ina gamba. Yeah. Oh, baina kubeda bantu, kubanga erije tuva ebisolo tubisuza wabweru naye tujje eno tulabanga abantu babisembeza nnyo nitugamba maybe oli alabanga eyasoka okubeera friend funa yawo bo four legs naga nti no so okubeera mukwano gwe ekyo tekibala tekiri mu plan ya Katonda. Omuntu okubeera nga abeera n'ebisolo. Awaka. Nga ye mikwano gye n'agamba nze abantu nabavaako. Ngate gwe oli muntu. Ate n'obeera nti abantu bwabavaako. Awo aba yeekubye. Tokiraba. Oli muntu. Okay? Kwegamba Katonda yatutondera mu bika. Okay? Birds of the same feather. Flock together. Mm-hmm. Or they fly together. Mm-hmm. Okay? Abantu baina kubera na bantu. Ere bisolo na bibera na chi? Na bisolo. Wabula. Tusobola kuinteractinga ne bisolo. Ne inga primarily omuntu abera na muntu. Primarily ebisolo bibera na bisolo. Ere unorimba de Uganda na genda kiri Action Falls. Nenda baby soro. Okay? Iroge nukulaba anga, you know, enjovu. Ira ziri mu enjovu. You know? Watutuka mu area, nibagawa zebrazi, you know? Ziri nazi. Oge nukulenga bine vyo, ebyo nsinge mpamvu, eze ntuga. Nganazo zire ngereri, you know? That is how, kagamba, that sense of belonging. Eh? Nti abantu, you know? Attraction ya face oka ya ndibadde ki bantu ngatenda bakubeera eri bisoro eri nakubeera eri bantu kati gwayagala ennyo biri okusinga muntu munno jukira nti atene Katonda gandi ono yagalanga mukama Katonda ono mutima gogonna n'amagezi gogonna n'amaanyi gogonna. Eteke dala liemba waliri nti yagala nga muntu munno ngabo we yagala weka
ebisolo tebina wakubamu. Mm. Yeah. Toli ina te kali kulagira. Kube iranti, you know, oyagala ebisolo. Okay. Era boba tochirina. Okay. Ne wapula boba dena cho. Eteke ili kugamba chitu iti ngovuru unji. Liyowe eriri. Liyowe eriri. Liyowe eriri. If you choose to have an animal in your house, treat it well. Kati omuntu eyakatuuka atandikira wa omuntu nga yakatuuka mu diaspora. Diaspora. Yeah. Atandikira wa abalungi mwenna gye muli abali mu diaspora. Ntuso kula msa kwange jemuli. Mukama yebazibwe eyabaleeta. Buli omu ya manyengeri. Ya jamu. Ya jamu wano. Ya tete tuagala kupu uzanti wajotia. Mm. Bova jovu deli mu Afrika. Oba mu Asia. Oba wala rawanane kati njogeda na wano abafude. Na Uganda nga nange bwe nave Uganda. Kwa no limi runo, jokera Uganda. Yeah. Okay. Ensi jozemo. Eriyo, haba kusoka yo. Bobanga si gwoso seyo. Bobanga gwoso seyo, yaniriza, abalala bagenda okujja. Kumulembe guno waliwa achaso ulo kusoka mwonsiyo, any country. Wendange, zikuwe unjisa zibwena nina kajia wano. Mm. Waliwa wansoka o, ilaji nasoko kubeira. Ila nebaza, muntewe mwena sulanga, before, yutandikiru wako. Ni yaa tengendo kutuka. Waliwo. Bina sanga unga. Teba ina bibeta aga. Atenga nze nafuna magezi. Aga sobolo kuyiwa tuusako. Wetu ingilira wano. System yoku gaba social security numbers yaliye weddeo. State sezimu. Nge system yaliye weddeo. Dulimu kusoka nga buja wano. Nga zigu wawo. Nga baku wabui. Nga baku wabui. Okay. Katoke nani passport yo, whatever, angaba kuwa bui, you know. Mm. Yeah. Na ye, utu ingidira wano, system ngete, cutting off. Ibyo kubera anti, weyanjuzi, nurai passport yo nebakuwa social security number. Oro, social security nge inakukolachi? Social security? Number? Anti ziyeri nyalio wano. Chengam. Nge kukirizo kolo uluo. Ujia kola. Hey, ingaba kuwa nukwanga ne student ya sofa afuna social security, yeah. Na ite wa mkiriza kola. Mm. Kati ujiba kuwa, nge kirizo kola. Ya, yeah, wali, kasi wajifuna anga. Kigamba, somehow, ngera, ujia kubira ngo, inengeri jokola. Tebiri mu kutanka kunyonyola, jomanje mvude, ateka kati rachu yoli undi waneno, kakati embera banda ite mwziza ayo, tebiri mu. Kubanga bintu yane, abasi mungkola ya wana, umuntu kasi wera ne social. Nibuwa banga to ina work permit. Iyo muntu olaba shosho. Yeah. Aba, so you know, asoboro kuwa mulimu. Abantu bafewa na baba Nancy. Bibi mbali teba bimanyi nyo. You know, kazi taa kubuza nti mundi eruwa shosho yonga. Ngomuwa. Yeah. Nika kati chovola banti okujifuna, osoka kufuna work permit, ni walioka bakuwachi. Shosho. Ni wakuleka bakuwa shosho. Ya, na hii kati, benji ingila wanonga waliwo, nina mkwa nungu wange yali yu another state. Nga yo, bacha agawa, kuwa juki na wanotu ina mateka ga federal, atine tuveda na mateka aga states. Mm. Uli state, ina hizo kubeda nga tekola chino, na inga ateri ya chachi kola. Mm. You know, kakati kwa hichi tewecha agenda, chitambula. So, kati benda sanga, abali babadu kumala, nyaka mbuwe hichi tewecha nga tebafunanga. Kubanga jebali, wamu state mwebali. Nga wabali kila wa. Tuwali wano Connecticut, inga tebacha agaba. Mm. Ninga atenze mkwanu kwa ngeriji yali.
you know, atenga yubagaba. Na ye, tumanyagana na tutia. Auli ya budizi, waluwa mkoro gwali, wongaze Mutyaba, atenga na ye Mutyaba. Nganze mbira jindi, chiche chigenda mumazo, kwe gamba, awengende da, you know, zene mfuna, neba nangebo nabali ya wo, no, nze ya veri oruvanyuma. Nze nabayamba atokufuna chi? Nze nabayamba okufuna social security numbers. Yeah? Ate, ichisa ya chatu kanayone bagarao, mihinga, mazo kuitao. Yeah. Kale, nze, elabu enti yondooza, okuvoro, no, mbade muku, mukuyamba abantu abayingira wano. Yeah. Oyambi abantu banji. Oyambi abantu banji. Sima inge ya chio gira momu mtu ategere nti banji. Yeah. Kubanka zitote gira. Nti nze. Nayambi wabu yambi wa. Mwemba nayambi wabu yambi wa. Buendaba mlale yeta kwa kuyamba. Na yemba nino kumuyamba. Eh? Buemba nasula kwa mudiro lyo mundu. Eh? Luwa chine liange. Ndigala une mutasula bato. Bajia ba vietaga. Buemba nina vera o. Nga sirina inka muyona. Nenga waluwa andisa. Waluwa nywesa. Waluwa sasula biozi. Luwa chine ange. Si sa sani dizo yeyetaga that kind of assistance. Okay? Kali kugamba chetuli oba chetuba de. Okay? Tulina nafo kuchuya abalala. Bubo ine bizu yoyisemu yambo mulalo obutabiyitamu. Bubo line sanyo lyofunye yambo mulala nayo kulifuna. You know, the philosophy is in those okay? Wanting to make life better for others. Ziju kilanti wana wa Amerika wana wa jawano. Echimu ku biebaya gale nyo kwe kubilanti. Abali dao. Babedengo bulamu. Buli babede la bulu unji yoku singabo. Aba Amerika abaso koku jawano. Elaba tugamba anti bobe erumia nyo. Kuruwaba bali jamu maso. Era nebafuku kukola byonna ne constitution nga bwe tujira ba, you know. Kubera anti abali dawo bagenda kubera mulamu obulungi. Obulamu bundaza bwe kitwe kino kubera eri buli muntu yena. Iyo bageza ko no gi future proofing. Kati olwo omuntu wabatu se waneno. Si buli omuntu alina kujjawo. Na yo ya inaji afunye of course ainzo kubata nga umanyi nti omuntu kati otuse mwene nsi ulichimunchi pia atandika atia ila community chechi community biye bantu. Abantu abakungana abali mu kifo ekimu abantu abali abayinza okubeera nga boogera mu ngeri yemu abantu abayinza okubeera nga bakkiririza abalina enzikiriza emu abalina kala, you know, gamba community ebeera defined mu ngeri nyingi kati ffe wano tulina community y'abanna Uganda kubanga tuva Uganda. Ate tuina community yaba na Kenya, yaba na Afrika, watu bamu Afrika. Netupe na community yaba katulichi. Kubanga wetupe yaba katulichi. Ate, you know, waluo community. Waluo community yaba lukore. You know, kale communities. Munimwe, inzo kupele entono. Ate, inzo kupele nene, depending on what kind of community you are talking about. Okay.
So, what is community? Chiecho chona. Abantu, abalina echibagata. Echibagata, ibeda community. Ati omuntu okujoining a community, baina kubi, aloze kubantu bameka. Waliwe namba ambu, kasta obeda. Mm-hmm. Bobedo mufumbo, joining a community yabafumbo. Era fetu jiri na wano. Yaba fumbo. Regardless of how, you know, tujia netuwezanga namu amanyi, netuogera kubyobu fumbo, you know, strengthening one another in marriage. That's a community. Yeah. Community yaba singles, na yo. Ebelayo. Jiri. Na ye, generally, tuli bana Uganda, the community of the Ugandans. Mm. Bojia, labanga you fit, labanga you enter, labanga you participate mu community ya bana Uganda. Kubanga bakweta aga, ngagweta na bakweta aga, boba kola chi? Bakweta aga. Kubanga usually, omutima omulungi mukama baba atuyambye netugufuna. Mm. It's not about me. It's about the other person. Yingira mu community nga okimanyi nti banneetaaga. It's not to receive, it is to give. Yes, the webuza ngenda kufuna yochi. Webuze. Mungenda bakoleraji. Wa Bible ya kugama, it's more blessed to give than to receive. Wamba Uganda banyamba chi. Nedda. Bana Uganda, ngenda kubayamba antia. Nyiza kubera ko chiche nkola. You know? How can I make this community better? The abantu abalina endowooza eri eyokufuna. Emirundi ejisinga beba bere eri ne batajja niyo omuntu alina omwoyo ba spirit yokubera anti agaba to give your energy, your services, your advice, no oyo tasobola busobozi butajja. Wama kubanga na obera owiroga anze community yali ennyambi echi. Ogo moyo gwa ngeri eyo tajja kujja. Oyo tajja kujja kubanga ajja kutwala. Bobo to yaniriza abantu ewo. Okay, sirwa kubera banya banetaga. Okay, betaga my services, betaga my help. Yesu yava mu gulu kubanga twali yalabanga twali tumwetaaga. Sife twamuyitayo. Okulaba abantu abali obwetaavu noyingirawo. Yingirawo. Ozanyeyo party bulambugende maso. Gwe mutima gwa waka. Gwe mutima gwa waka tonda gwe tulina feno ku developing. For God so loved the world, he gave. Boya gala, ujia kuwayo. Yep. Opposite, chikola. There is the reverse true. Reverse it, yeah. Inti uobanga towade chikiza toya gala. I would think so. Kubanga love. O kuagala, wekubiranga kuagala. Bulijo kumalira mu kuwayo. Okwagala bwe kubeera okwa namaddala kumalira mu kuwaayo. You give. You give a smile. You give a service. Your service, services. You'll give your energy. Okay? You'll give your money. Yeah? Community eno bwe tuba nti tujagala kati nga feyafe ya bana Uganda. Tewaliwo nsonga. Lwaki tofuba kulaba nti oji developinga. Kwa teja kwe developinga. Without you.
Enesi kye tulimu abantu abatu sokamu. Bibaji fule choyo fcheri kakati. Bawa yobulambu wakwe. Labaji ruani lila. Haba mbali bainano kuiwo msaigu wakwe. Amali okuagala. To ina wosobola kwe wala kuwae. Pwente wenchilaba. Okay. Na chikola sense wachiteka mbojo. Chikola sense. Wali uo ngenda gamba, muli kubanga wali uo abantu posinkana na gamba anti. Eno. Te wali yo community joinza kujoininga. Wali uo abantu abali mbifo vyo gamba anti waine wamwe wala. Kati abantu abali ewala wala na wa Springfield yeah olabange wala ne Boston Worcester wala ne Boston okay nayinga abo mu Springfield nabo basobola bubaba gala community. Bube njini baso kanibye kula mu. Ka community. Tina gambi yecho nti community. Esa wolo kube elenene. Esa wolo kube elachi. Entono. But be part of some kind of community. Olita soa kujoininga community ya abazungu. Community ya abazungu. Bwemba mwine bintu bili common. Why not? Bubanga munina ipanyi zo kubanga bainya kati ngoga anti bakola bonna yakuba kakati bonobera mu church yanga yabazungu, that is the community you have chosen to be part of. Maybe era mwegendereza ngo choosing a community mwogenda kubera kubanga go to go into community jogenda go to give. Do you have that opportunity okuwa kubera nti they can take your services in the same way, okay, when you need those services, will they be able to offer you those services? Then daba abana ba Israeli we bava monsi ya wakujia Misiri. Batu kewa farao. No. Abaniriza. Yusuf ya prime minister. Na abawe chifo. E Goshen. Baibuli wetu gamba. Era ne babera. E Goshen. Kominte yona. Bagenda okuvaawo nga bali mu over 2 million people. We baddirayo musanga abasomesa okubazaayo mu nsensobisa. Ninga baalinga luddawa? Goshen. Era ebibonyobonyo byonna ebyabeera ku Misiri. E Goshen yo tebyakola ki? Tebyabaayo. Ninga wano kakati olaba e Goshen. You know, ba Matayo jebali, ba Zakaria jebali, ba amanyaga ngabwe gali, you know, Isaya abeera wali, gundi abeera wali kwe gambanga. Somehow, bali no kumanyagana. Ere chigwe wa Matayo, nga Zakaria, achimanya. Achitegera, achimanya. Walo community kutegera. Atenga nawe ujetaga ikutegere. Kati community ya fe ya bana Uganda. No? Abana ba fe. Fetuwa kulianga kucharo. Yaliko, you know. Neye charo kuliko gundi ne gundi ne gundi ne gundi ne gundi. Yira you get to know one another. Abana ba gundi bali wali. Abana ba gundi bali wali. Fetu kefawa none tukene tuzanya nabana ba wali. Naba wali ne wakene nebazanya naba. You know? Nitukola timu zezo mpira, nebila labi kwa bitio. Biyo nabia hatu gasanga. Nimukulanga muni namu
okwagala okwo. Okay? Kubanga gw'otomanyi. Eh? Si kyangu nnyo. Kuba nti omufaako. Gw'omanyi. Emirundi egisinga yakubeerera omwangu okubeera nti omulowoozaako. Kubanga omumanyi omulaba bulijjo. Yeah. Ne kakati community eno, we get to know one another. Komite ya bana Uganda ne manya nti oh Bryan yano abana ibe bano abana be no nabange bamanyigane ne bamanya bana ba Mutyaba bana ba Bryan no bobe nyini ne baberanga bayina that interaction ne batandika kuzimba bonds ezo kwagalana kakati tukoma kuberanga tubasasanyiza bajja kulanga buli omu tafayo kubanga takumanyi nge ero laba wano usually abana abasomedde ba mu high school emu you know bayine ngeri gibasigala nga bali wamu kakati community bwetyo bwekola bwezimba yina emirandira gyesimba nge mumu abakulu naye ate ne mu bato ne musigala nga muli kitole kale siganya omuntu asobola kugenda n'abeera mu community endala naye community eyo eneekugasa bwe kinabanga kyetaagisiza community eyo mu nkula y'abaana bo mu culture kuba byonna bya muwendo nikati n'okula n'omwana mwana kugataina ganga kaochera jirina turabye wana abazu aba black Americans ngabata wana ne kintu kya identity kubanga baba awula yawula baba ya neje tukoma kubeeranga tuli wamu je tukoma kubeeranga tulina Goshen waffe muntu ayinza obutategeera kigambo ekyo Goshen Goshen chali a constituency mu Egypt abana ba Israeli je babera mu buwanganguse in the diaspora wetujja wano eno tuba tetusobola ku okuddayo okulaba kuba abasigaddeyo tekibeera kya mangu ddala kubanga omuntu aba alina sooka n'atereeza empapula ekitaliko obudde nti no buno buli specific omuntu nga ayina famire ye esigaddeyo kyala n'abaana n'afiirwa nga tasobola kuddayo nga naafiirwa oba ye naafa naafiirwa okay ebiseera singa oli wagenda okufa abasoose kulwala yeah. Kitegeeza amawulire gazze nti owaaye ono mbeera mbi biki notandika okumutwale mu ddwaliro notandika okuweeza ssente Uganda omuntu alwala awo sente ziba zigenda ku sipiidi Mumudu seno, saza kadi, buli josa za neguwa kuna ukwate ndara, josa za neguwa kuna sente zigenda. Paka yibaka kutema wagamba umanyi. Bagambi tibacha inachi wa suwa kukula. Enduwa dejoruwa desi ya kuwana. Akutuse. Yeah. Ngo koze ulichi mungo olieno. Nenga gufiridwa mwana ali mnyumba bwomu ava ku mulimu nadde waka nayogera ne famire ye eri e Kampala nadda ye nkera ku mulimu navayo nadde waka nayogera ne famire ye e Kampala we bakyonga bulamu buzanyirawo omuntu ewo omusango mugamba ki mukaseera ako akaseera akazibu
si karungi kwogereramu bigambo bitanyuma. Ebigambo biri negative. Bituite ebigambo bitanyuma. Rera kubuza biri. Okay. Yeah. Kubanga omuntu go describing ze uno musajja yajja ali mu America wano. Ali mu banna Uganda. Wabula ava ku mulimu nadda waka ne yebaka nazukuka nagenda ku mulimu. Wabula eka yalekayo omukyala n'abaana bakolerera. Yeah. Okay. Kaakati wano alinawo omwana. Talinawo. Omwana ali baana bali Kampala. Baana bali Kampala. Okay. Ne kaakati afiiriddwa. Ali e Kampala. Afiiriddwa ali e Kampala. Ekigambo ky'okufiirwa kabe gambye nti si kyangu. Era tekiba kiseera kirungi kwogereramu bitanyuma. Kubanga kati omwami ono kati mu kiseera aba yeetaaga okuzzaamu amaanyi. Kubanga okufiirwa kumalamu amaanyi. Bw'oba omuntu akufuddeko bw'oba ng'obadde omwagala. Obwongo butabuka. Uyinza okuyita w'otomanyi na kumanya noga nti wano mpisewo ndya. Myaka kati gye ndimu mpiseeko mu kufiirwa okuwera. Abantu abali very close to me. Yeah. Naye omuntu gwe nasooka okufiirwa kugamba kwe nategeerera ddala nti okufa nange kuluma. Nali mbeera Nairobi, ndi mu kusoma, ndi mu university. Okay? Kati ne bambikire Uganda ntyo. You know? Omwana wa afudde. Wa. Okay. Amagezi gambula. Amagezi gambula. Gamba nga ndi awo, you know, nga tategeera bulungi. Jukira, musajja omu, mitanga Dr. Cart. Yali one of my professors. Okay? Bubali bazungu, somero lya bazungu, fetuli baddugavu. Nina antwale uwe. Nangamba tuula. Okay? Simu tezate, tuwa ina simu zino nti okwata kukwasi n'okuba. Okay? Nangamba nti, I have a phone here. My nezo. Tuwa linezo. Nangamba, wali ugo sobolo kubile simu, whatever, you know. No, neinga, the next day, neninya bus, mawingo kuve Nairobi, kuda Kampala. Kusibula, eyamfuddeko mukwano gwange. Ono mwana yali mwana wa brother wange. Neinga, twali tufanana nnyo. Kati nga afanana nga nzera, nebanga ba mama wange yangamba nga nti, bw'oba oyagala okumanya kyonna kye wali mu buto. Tunuliroyo. Everything. Kati kwe gamba, netuwele nga, no, bali ba mwade nalinyali yange. Kati, asome ichibuli, mo senior 2, pastor team kabuye, you know, ya mwogera kunga atenze nalisi maina chimanya, anti bali ba na around that time. Okay. Na yen, baso okuve Nairobi, okutuke Kampala, nabera mumuto gwe mabega. Okay? Nga ndi mu kukaaba nevuunise bwenti natuuka I Kampala nga sitegeere na kutegeera. That's how bad okufiirwa omuntu gw'oyagala bwekibwe kyandibadde. Kakati omwami oyo gw'otuleetedde ng'ekyokulabirako ali wano ali afudde eri abadde mukwano gwe abadde mwana we abadde amuli close. Okuluma kwabeera mu kubeera kungi. Yeetaaga okubudaabuda. Yeetaaga abantu abasobola okumuwanirira. Okimanyi nti abantu abamu balowooza n'okwetta nga bafiiriddwa abantu baabwe.
Kale, okubeera nga ali yekka kiba tekyetaagisa. Ne bw'aba talina, bantu baabadde interactinga nabo, basobola n'obutamanya nti yafiiriddwa. Kati n'abeera mu kulumwa, n'abeera mu pain eyo, ng'ali bw'omu. Ng'ali bw'omu. Kagamba ennaku waliwo ekiziwoomesa. Grief. There are things that can relieve the grief. Ekimu ku ebyo relieving a grief be bantu to surround you. Grief bw'obeera nga oli wekka bw'oti eruma nnyo. Kakati ono uyo guy go the same example. You know, mu foolishness ye yasalawo okubeera yekka. Kubanga ekigambo ky'okubeera yokka tekiina kategori endala ena mu kiteeko okuggyako mu foolishness. Butaba na magezi. Omuntu okubeera yekka oba ovudde ku nteekateeka ya Katonda yagamba nti abantu balina kubeera neba n'abantu. Era nga Bayibuli wega nti omusirusiru agambye ayogedde nti teri Katonda. Gamba, kasita okola ekintu ekiri ekiri ebweru, you know, obeera mu kategori yaki? Yabasirusiru. Kakati ono, tetujja kimugambira waawo. Bwe tuba tumutuuse kutusobodde omuntu okwako nga tutegedde nti afiiriddwa. Tulina kunoonya bigambo birungi bya kumuzzaamu maanyi kumukola butya. Kiki kiri gy'oluvannyuma nga nti naye musebo. Kino ekikutuuseeko. Tusaba kikomerwa leero nti waleme kubeerawo omulala yenna kufiirwa. Naye we can't guarantee. Omuntu obeera mu bantu, obeerako n'abantu. Ge magezi ago. Twalina amagezi. Teyeesala ku bantu. Muntu alimu amagezi. Abeera n'abantu. Ate, n'aba nga taliyo bubeezi kufuna. Kuba kakati nga ye bwe yeetaaga wano okumubudaabuda. Naye bw'atyo bwe yeetaaga okubudaabuda abalala. Nga tekibadde naba kubudaabuda. Naawe beerako bw'obudaabuda. N'obulya ng'omuntu afudde ku kyalo. Tufiiriddwa omuntu mu community. Gwe n'obeereyo bubeezi. Tusonda ssente zaakuzzaayo muntu atufiiriddeko wano. Gwe n'obeera nga tekuliiko ssente yo. Tekuliiko kumiryo wadde abirigo. Ekyo tekibeera kya buvunaanyizibwa. Living responsibly. Beera mu community, ate community gibeeremu responsibly. Ebibakwatako mu community eyo nga naawe bikwatako. Ebikukwatako nga n'aba community bibakwatako. Yembeera yenkola ey'obwasseruganda. Omuganda agamba nti tuli Buganda. We are a bundle. Kigambira Buganda nayongera nnyo kyagala. Kandi tuli ki? Buganda. Bando. Buganda means bando. Gyekoma okubeera wamu gyekoma okubeera. Yamaanyi. Naye kasita kavaako akati kano akamu. Tekikwanyisa nti empapula. Empapula ezi by'olaba mu lupapula lw'oyuzaamu bw'oti. Zigatte zibeere kumi. Bagende ziyuze. Somba. Oina akatalekeka. Weewaawo. Nebazza Katonda okubeera nti nfunye omukisa guno okwogerako eri abantu. Njagala nkuyite nga twogere ku nsonga ng'ezimu. We nkyaza abantu. Tutera okwogera okumala ebbanga. Eriwera. Naye waliwo topics z'ensobi nti zo zeetagamu perspective endala. Njagala nkuyite twogerenga ku nsonga ezo ezimu. Ezagala kati wano twetagayo perspective endala.
kubanga omulamwa gwa kusomesa kubalaga nti omulembe gukyuse tobere n'olowooza nti no biringa wali okola ki nga we byali waliwo ebintu ebigenda mu maaso by'otamanyi naye osobola bimanya nga okoze ki ng'ovudde w'oli no n'otambulako oba n'okinoonya ate w'okinoonya chance ezo ojja kifuna kuba nze nina eŋŋombe egamba nti mbonna kye njagala kibuuze oba kisabe bagaane bugaanyi waliwo eyawandiika erinnya linvudde mu mutwe ndaga nti no w'obeera nga tolina ky'oluubirira ng'olina ky'oyagala okkuba oba ng'okanyuga naye nga tolina ky'oyagala kkuba 100% ojja kubeera successful tolina ky'oyagala kkuba naye w'ofuna ky'oyagala okkuba chances are emikisa gyo kikuba gijja kweyongera. That's true. So it's those are we worry in song and living a purpose, purpose filled life. You know, we're on a purpose. This is what I want. Tomorrow can you go can you see what were you aiming at? Aim at something, you know. If you miss, at least so Jackmania missing the echo. Gundi mite muba misinze ko whatever but at least you know okay yeah na ye oli ata ina purpose in living akatalekeka njagala okwebaza ennyo nnyini ddala mwenna bannange bempangala nabo mu diaspora okusingira ddala betuli nabo betubeera nabo mu kibuga kyaffe kino ekye Boston mwebale nnyo mwebalire ddala mwenna aba participating ze mu activities za community community nziramu okuteeka ekigambo kino gye muli nti ekwetaaga era bw'onoobeera n'omutima ogwa Katonda ojja kuwaayo obulamu bwo ojja kuwaayo amaanyi go ojja kuwaayo ensimbizo okulaba nga community ebeerawo community eno tugizimbe kubanga abaana baffe abamu betuzaalidde wano eneegenda okubeera community yaabwe yigenda okubeera ensi yaabwe abamu tebagenda kuvaawo wano eri ewaffe nino ekiriba kibakomyawo tekiriiyo nnyo kati bwe tubakolera wano community nga y'amaanyi tubakolera amasinzizo y'emu ku pillars mu community masinzizo abaana okubeera nga balimu okutegeera n'okutya Katonda kikulu ddala gy'oli yonna labanga essinzizo ly'olina oba ly'olimu nga lizimbibwa era libeere linywevu ekimu kugenda okulibeeza linywevu kwe kubeera nti ogendayo kanisa tojja kuzimbibwa gwe nga toliyo kanisa ezimbibwa bantu omuzigiti guzimbibwa bantu sigera kuguno gw'amataffaali wabula community eyo enesobola okushapinga abaana baffe gwe okubeerayo okwo kwa muwendo so bwomisinga nga togenze mu kanisa togenze mu sinzizo si kirungi ya community yaffe tugizimbe nga abantu baffe tumanyiganyi tukuliyetingawo environment eyokumanyagana kati nga ekyokulabirako ekyo kyamasinzizo abaana bwe bagenda bamanyagana mwana n'alema kumanya bamusomero gy'alaga yokka
na ye wano. Okay? Na manya nti ono ye Uncle Brian, ono ye Uncle Gundi, ono ye Senga Gundi, ono ye Jaja Gundi, you know, yobwe bitu vena. Bitu yamba, bitu yambira dala mu community. Kale, njaka dokuwe wazamu ena, wafubiyo kulaba anti-community zimbibwa. UBCA, ye chimu chibina cha fechi tugata, fenanga wana Uganda wano. Dabanga membership yo ujimente ininze dola atano you know, omwaka no soboro kubira unge tambula no bibine bidimu basoka twegaite you know ya bunyoro chitara you know buganda bumu dabanga obijumbira kujumbile bintu ebyo kyekibi wa amanyi you know nebisobola kubera nga bina tulera kale kyenkubiriza buli omu joli you are here in the community, you are here amongst us, derawo tukwetaga ate nawo osanga oli twetaga ne woli twetagira nga watuzimba ddanga wetuli community linga insurance. Yeah. Wabira na insurance. Oinzo kumarika miyaka jonanga insurance toji kozeseza. Na yei, ruobo jietaze. Ate etaza nyo. Bihebio, na yanziza sebo. Bryan, uloku njaniriza. Okuogira ko, heri abantu bange, abanange, bana Uganda. Mukama, haba omukisa. Okusinja kuongira ko, wovero inechivuzo, chiteke mumu comments, comments hizo nazo nanzidamu, wovera anga wali wocho ya galo kumanya. Mu description ingenda geza kukuteka mu communities ezenja ulo, ne namba zaabwe. Ingejo sobolo kureaching out kwezo communities. Ngenda na kureaching out ku community ezili mu state sendala, Colorado, California, Chicago, New York, nendala, uobango olie yunga, maybe oli leader wa community, osobola reaching out, information yon soo jitekam, wabuchagalo kulaba, walo video jengendo kutera wano, wachibanga secho, onja kwa garizolu na kulunji, stay safe out there.